Leo kimanyi nti fete sigenda nagenda mu honeymoon kubanga olwawo tugenda kutandika national tour. Era honeymoon nabitadde ku bbali. Era mukyala wange ono ekirabo ky'embaga kimuwadde agumirawo asoka agumirawo then tulabe ebinaddira Katonda bwana tutambuza kubanga struggle yino okusigala ng'etambula. Maama honeymoon teriyo. Olw'embeera ate eribaawo kati ogenda kubeera mu nju eno wekkawo oti mukulu agenze kukunga ajanga agenda akunga akomewo honeymoon tusobola ogifuna ekiseera kyonna. obubaka bwo agala okusooka okwebaza mmwe abazze bulijjo nkulaba twakoma ebbanga ddeneko eri kukwanjula ye twayanjula watwajjawo ewammwe kyankwanjula ne waali wala anti ebirungi biva wala mazima ojja tunuulira amayinja ga gold waliwo ekyandiikibwa ekigamba mu Proverbs 31 nti omukazi a virtuous woman is like rubies. Rubies mayinja gali precious tojja gasangasanga. Njagala okugumya abantu abali eyo mwenna n'okubazaamu amaanyi mwekwase Katonda temugwamu maanyi. Embeera weeyinza okuba nga si nnungi naye press on, keep focused, don't lose your hope and trust in God. Owulidde ekigambo kiri ejjira ery'omuwendo liva wala. Yes, bajuli niyanzija wala nange namujja wala ate ne tuwangaala mwasinkana wayi ebyo biwanvu seguya naye omukyalo ono musabi ekyo ensi eno kimanya era mulabye mukyala wa muwendo nnyo nsumba mulamba gagga nnyo eri Nyanzi era abantu abalaba Nyanzi byakola ne balowooza nti biva mu bbanga n'obugumu bw'entambuza n'obugumiikiriza n'amaanyi oyina omuntu ono ali mabega waakyo kale banna she's a prayer warrior. Katubaagalize embaga ennungi naye tubayise mubeewo bambi muli bakwano baffe mujje mwekereziya ennaku z'omwezi 26 ku Lwokutaano. Yes, tutendereze Omukama olw'okkula lino mutwegatteko.